naba mbakabaka bakitegede. Samu Omara yayatikira nnyo mu ggwanga naddala mu biseera by'obwegugungo obwali mu Kampala obwakazi bake lyawo kutuwaaka olw'engeri gy'ekubangamu n'abeekalakaasi abaali bakulemberwamu Dr. Kizza Besigye ne bannabyabufuzi okuva mu bibiina eby'enkyawulo. Listen, don't you are BB person, don't cause commotion. You come back. All this is part of my home. I know. You go back to the ambulance. Omara gyebuvuddeko yawumuzibwa okuva mu polisi y'eggwanga era akadde kano akola mirimu gye ng'omuntu mu kampani emu ey'obwannannyini. Olwaleero mu lukungaana lwa bannamawulire lwatuzizza mu kibuga Kampala, Omara yeekokkodde abakulu mu kitongole kya polisi ekyabambega CIID baalangidde okubikira abamenyi b'amateeka abasuza bannayuganda ku tebuuke. Eno ntegeza gwanga Uganda. Ntegeza gwanga Uganda nti kawukumi President Museveni gyeyayogerako nti eri mu polisi tenaba kugwayo gye bali bangi. Obanga kyokya alina mu polisi asobola kukolagana n'omubbi, omubbi yennyini gwe tumaze kukwata ne tuleetera exhibit gye yabba ne tukola ki? Ne tubawa nti yino ne bagana kutwala oyo mu kkooti. Omara agamba ati gye buvuddeko aliko abantu byaloopa ku poliisi ku misango gy'obufere era ne bagombebwamu obwala wabula kyamubukako okulaba nga basajja bali abutaala ewatali kusimbibwa mu mbuga z'amateeka. Obanga tukyalina poliisi agenda n'alimba kkooti buli lukya nti Kavuma gundi Ivan Mirimu and others still at large nti Ivan n'abalala others oyo ye Kavuma. Obanga tukyalina poliisi asobola kukobana n'omuntu yandibadde ng'ali mukomera okuleeta musango ogutalina makulu eri basikyuruti ababakute kitegeeza nti kawukumi kakyaliyo. Ono alangidde ekitongole ki CIID okukola emirimu mu ngeri ya gadibenga lye ne bakulembeza okulya enguzi okusinga okuyamba abantu era ayagala asabaduumizi wa poliisi Martin Okoth Ochola akola okunoonyereza okw'amangu ku nsonga eno. Yino kati njogedde. Njogede lwato njogede kate nga museza za agule saani njogede nti waliwo pa polisi akola ki leka IGP anonyereza songa eno naye takozeza abantu bebamu. Omara Ayanise ekitongole kya polisi nga kijjudde kawukumi alemeseza abasirikale abatendeke okukola obulungi emirimu gyabwe. Njagala kutegeeza bana Uganda nti okulwanyisa enguzi mu Uganda tejja kuba kyangu olw'ensonga eno. Bwogana nguzi ku ango A ejja kutwalibwa ku ango B ate aziridde n'aziwadde balina okwegatta kulwanyisa gwaganye. Omara bw'abuuziddwa ekimutanudde okuvaayo n'ayogera nga kyajja omuzibe mu poliisi ategeezezza nga bakozesezza akalembereza k'okubeera mu bulamu bwa bulijjo era aweze okulemera ku nsonga nga yali munywanyi we Muhammad Kirumira eyatemulwa abantu abatanategeerekeka. Obanga ng'okyali musirikale eriko ngeri gye obeerako musibe katono nga emimwa bagitaleeko katambaala tomala gayogera byonna naye kati nze nina rwaiti yange ng'omuntu buli ekirina entandikwa bwebeera n'ekikomu nze natandika kubaawo ngaali omu mwezi gwa nkaaga mwezi gwokusatu mwaka gwa nkaaga bwe naba nga kituuse nga bwekito bwe kiri nye nkomekereze mwe munaawulira munagamba nti Mara yabyogerako nga kati tugamba nti Kiruma yabyogerako n'agenda. Wabula Omara ategeezezza nti okuva lwayavaayo n'atemya kusaba duumizi wa poliisi kubigenda mu maaso mu kitongole kya poliisi obulamu bwe buli mu matigga era mu katambi k'amaloboozi katuweereza kalaga omuntu omu ng'agezaako okukakibwa lumiriza Omara ku buzibu emisango asobola okugombebwamu obwala. Sikupalapalanya Omara ku ndagaano gy'oŋŋamba muteekeko kwali siina bujulizi bwa bulimba bwe nsobola kufojinga ku muntu sisobola kulwana lutalo lwesitategeera na muntu yenna nze ndi ku ndagaano kwe nnassa omukono gye nnajulira kyegamba kyekyo kye nnajulira kwe nnawandiika. Kale omusajja oyo n'akola ebyekisa n'ampereza voice eyo nanga omanyi musajja wa Kabaka omuntu abadde ayagala kuteekako ki omusango njiganye voice yiri ababbi mwe twawulira gwe Kigongo Ivan mubiru mugundi mirimu ne Kavuma twawulidde dda nti bwakoze forgery ya namba plate ya machine ezo bbiri manya nti twagiwulidde bulungi mbataddeko mbega ekakkali
tebali je muyaga kukompitako. Ona tegeza takadde konna yandiwalizibwa kufulume gwanga nagenda mu wanga nguse singo kumutiisatiisa kugenda mu maaso. Naye tekiŋŋaana okuwogera kinnuma. Nja kukiyogerako. Era mugenzi kinnuma oyo gy'oyogereko. Yayogera. Waliwo bapolisi abakolagana na babbi. Abakolese naye nga kyabadde ayogera mazima. Naye yamala meka, yasula meka. Kale nange singa badankola bwe batyo, bakikole. Abadene tunabalabirayo nga baze ku scene of crime ya Omara Zimada. Tewali tapu. Kaifuwe wafu kufuna abakulu abakwatibwako mu polisi okuli omwogezi wa Fred Enanga n'akulira ekitongole ky'Abambega CCIID Dr. Sam Magamba agudde butaka olw'okugaana okwanukula okusaba kwaffe. Alipoti afumizi wajevudeko kubuli gwenguzi mu ggwanga ekitongole kya polisi kyaddamu okwenyweleza mu kifo kyakyo ekisooka n'ekidiirwa ekitongole ekiramusi. Robert Nestroy Kayongo, BBS Faina, Gambuuze. Wewe ni nyomo nafe Robert Nestroy.